ndi wa mugeto je wava nze meya ngojeko president chaguranya yagama ti wa geto na yenze awukwore wudukutawo segana wo nebonzi biliza amaso bulikalanka manyi nsobolo bubuka twava mugeto abamanyo omuntu chichatu chaitamu omuntu atabaddeko mugeto era chuvula abantu abakulembeza abasinga abatamanyi geto tebamanyi bantu ebasafari towe malira ke kisaja kino nja kusubira nja kubate nina gotuna abatu yingide government eyafe ya nupu niko kubanga minister wa local government oba minister we byentambula so nolwecho obereza bwange bwugendo kunayimirira mu bantu ekibuga tekikula na mafactory ekibuga tekikula na bizimbe bine byagundi ekibuga kikula nguudo nge ekibuga mukono nempiji ne Kampala bikwatagana munkola yengudo n'emyala tosobola kola lugudo n'olukomya wali nti oli wa kiso kubanga najja mbukulembeze nga government yegamba nti eyina sente zizimba nete eyina sente zisasula bantu nengamba nti ekiki nengamba mukama kanetulisizeeko bomu ateko okubaawo toilet za public nga council yesasula abakozi n'ozirabirira tulya buto ku government yono msajja ono anti kyenkugamba nti balina okusiba mwengugu anti kati feba meya sife tuyina sente nze nkugambye nti makindye njagala sente za nguudo na myala nkusolereza omusolo kubanga nono muwo omusolo ajja kulaba lwaki asasula omusolo mu America ne Bungereza bateekawo road tolls naye omuntu alaba road tolls kyekola mwami Museveni buli waba alayira oyinza okulowooza nti government owa opposition yazze era waliwo mukwano gwange era Jamaica yankubira essimu n'angamba mufunye government omusajja oyo agenda bakolera ku luno olulayira lwalayidde ng'agamba ebigambo ng'oyinza okulowooza nti Kyagulanyi yalayira naye nga yaakabaddeko emyaka 3 mweki naye nga byayogera oyinza okugamba nti si yabadde akulembera ye waaba ayogera mu kulayira sinakusuubiza wabula yeesuubiza ate kennyini ne yeerimba bano bannaffe balinga musajja mwenzi abatutwala newe obagamba nti abanyarwanda bonna bali alaali ku ggwe olutuuka e Burundi ekyo kimpite n'omugamba nti abakazi abaganda bonna tubakuwadde era olutuuka e Ethiopia bemanyi baba malala yazuura bino mu myaka mu bisanja bisatu yazuura bino awookuttewafu ate bawajjanapo wano mulanga abatasanga zino kyano z'olaba ez'aba dokita n'abamu abalangirako obulango batya Alright, abalabe fena abalungi bana flash station Uganda tweyanzizza nnyo okusigala nga muli ku mpeo tusimira ddala naddala mu abali e Bulaaya Indonesia Germany America Argentina Kampala ne East Africa n'okutwaliza wamu tusiima mwebale okwekumira ku mpeo We are online TV, the flashlight channel Uganda. We are ready to see that we are serving. Ila temwe unyanti udo usinga tule tutuno onyaba antu abo. Aba ine nkizo eri kuanga jafe. Ataba teke tofali kunsi yafe Uganda. Ila unakuruwa lero kwetuli emachindi. Owo mkuru. Aba mwebu zako mumu ya uli zimbigambo. Na ika tuwa lero wali mugenda kumota kulido. Yoyo gwaita Ali Haj Kasirye Nganda Ali Meya we Makindye Nemuli derinya abanya ngabe gali kanga badde mbulunji Ali Haj Kasirye Nganda Ali Mulya nyama Kakati wetogera ku mulya nyama maiche chitegeza tajajidya yeka tujajidya fena sebo enyama nafo jajitu wapo tulabo okitandikira ku Yesu ti ku mutwe akisoka ngo jegeya mulya nyama Mukyadde mu kibuga kye bayita Makindye. Ekibuga? Ekibuga kye bayita Makindye. Nze nakiyita Lands of Sugar. Lands of Sugar. Ogende Texas. Waliwo town bagiyita Lands of Sugar. Kati Makindye alina special status. Okwawukana ne division endala mu ggwanga lyonna. Makindye alina top prominent people. Alina obusozi obw'enjawulo. Era bw'oyogera ku Makindye, apartment ye Makindye oba ennyumba ye Makindye. Eyawukana neye nalya oba enajeera kinyumba apartment ye Makindye eya enajeera osobola okufuna ennyumba ey'emmiliyoni wane Makindye apartment so wenjogera ku Makindye Makindye abulunguluddwa ennyanja mu Uganda yonna ye site ebulunguluddwa ennyanja eyina beaches 3 nga kyamaanyi eyina loja dungu beach
ina keke beach ina chiwanuka beach limited yekabo ina hotel munyonyo ababera conference zone nazili international ina jaja fembugo obusilamu yes ina kadino wamala asula machinja wensambia speaker ayawumula right honorable Rebecca Kadaga na yabere speaker Olanya wano waguru au kumuchizungwe wali yali right prime minister Takana Rugunda kati pre vice president aliko alupo asula machindie first family esule yo mu waguru mawanga tuina university nyingi tuina ba professor Katereka tuina ba pastors so machindie si wanga go omulira so machindie wobogeragalanyiza kye kibuga omusoro tukujja mu bife bisanyukirwamu gawola ba Los Angeles tetu ina ma factory Los Angeles kibuga so, kati na kifule kibuga echa Sugarland Land of Sugar ndiye bife bisanyukirwamu chovola ba fene covid yatukosa nnyo kubanga ebife bisanyukirwamu okuva lo yingira machindie obo muyingiride kabalagala oba kibuli oba wano ku machindie house oba Salama Road kifo kibuga cha masanyo ere misore gisinga tujija bife bi so kati machindie oba do ulira machindie aine kibuga ekikulu ekyabadduga ve katwe aina military barracks aine dwaliro lyensambia aine dwaliro lyekibuli tuina amalwaliro manji era obusozi bwobera kasozi muyenga bwobera kasozi buziga bwobera kasozi munyonyo bwobera kasozi wano kizungu olengera kibayita machindie so nolwekyo machindie wankizo nnyo mu bibuga bya era jovola abameya wayo era nayo wanjawulo era tukulaba tunagenda n'ebyafaayo byayo era n'embuga yo giraba oyinkuroza district ya sina district era no site kubanda ba era kine wisanti ne military mwina ne barracks okun machindie wankizo ngambe kibuga kya badduga vwe katwe so machindie akasozi kibuli buli kimu kyonna twali baddo yagala machindie aina special status singa nakubulide aba prominent people abali emunyonyo abali ebunga atenga nina ne Islam areas era mu Uganda muka ndoza kye kifo mwaka zanyiwa film machindi bazayira mu manyika twe nyo katwe yafa katwe eri mu ghetto ewa mu katwe kinyoro atenga nange wado yogera ku ghetto nzinzaliwa mu katwe kinyoro zoni bajiita tawo kuole wudu na yavulira kulerwe kati go bado yogera kinyoro mbogenda kinsomesa mu programu zo ndi wa mu ghetto je wava nze meya ngoje ko president kyaguranya yagamba ati wa ghetto na yenze awu kuole wudu kutawo sega nawo ne bonzi biriza amaso buli kalanka manyi nsobolo bubuka mu katwe kinyoro tawo zone base zone mu kikala moja west zone jemva nengenda mu zone eze chikuba mutwe ezo mukasanvu kakati ndi katanga kati yoyi kumeya owo mugeto amanye kibuga nkugambye awo kuole wudu opposite we wafe awali maduka ako imaju era wotuka awali bucha bwenja manobuza ewa ba mulya nyama bajja gamba bali maju banywa chai na inga tuchali mulya nyama chava kucho kuita mulya nyama umanyi wali wa manya gozaliwa nga bali kuita ndoza simanyo bana sikange nyenya kwa honesta nayo njagala era abasawo batera okungamba lekera awo enyama naye ebirala byonna ojja binzi jako naye enyama ejyokusembayo erinyamulyanyama ddala njagala manyo geganaajingobako tegasajugwa kutosobola kuva mu ghetto nota muntu wa mugaso mu nsi eno ne lwaki mu abantu bavuddeko mu ghetto muba banjawulo nyate kubalabe tumanyi nti bano bakulidde mu zinakasere eyo naye tebavudde mu ghetto muba bankizo nnyo nnyo mu nsi omanyi obulwadde buno bwatukola bubi buno bu covid AIDS, HIV. Omuntu yali yagadde ku mukazi yali wasizo omukazi asoso okubeera ko mu ghetto. Omuntu yali wasizo omukazi asoso okuyayuka ko yatuza niya. Kati fabo ghetto. Kubanga ono omukazi goje mu kyalo ajja kusumbwa anasibe tawulo anasoko gula CDMP ya Geoffrey Rutayo ba. Awulirize go yajja okuruza. Ne kati ono akulidde mu ghetto enaku ajirabye. Bamozesezaako ebintu mu hoteri kati tuba tumanyi kye twagala bwe muvaayo lumu era ne bw'ogenda mu America abantu ababeera e Church Hill Richmond Virginia abo mu America baba batulaba bamanyiyo iwasinga ghetto bazanyirayo nayo muvi ngeya mwe katulano aha kati omuntu ava mu ghetto aba manyo omuntu kikyatu kyayitamu omuntu atabaddeko mu ghetto
era kyovola abantu abakulembeza abasinga abatamanyi ghetto tebamanyi bantu ba safari kati olwa lero mu ghetto jendi kati waliwo abatadde toilet ekube eto nya gwatali wa mu ghetto tomanyo ulira biunya era nange neewunya ane kati afobo mu ghetto tukimanyi enkuba nakogwa mukisa inagwa mukisa enkuba okubinda bino lina akona ku toilet katonda na atwala fetu singo okusaba enkuba atenga tetuli balimi Gorona lwacha abo mugeto tusabye nkuba yembera je tulinamu tulina to omuntu asula mu toilet nga yakaina nenga asula mu nyumba ya wasi nenga te toilet ya kalina Bela mujeje de jo kiraba mbeya nga nebo za lwachi mugeto toilet zwa za Ante no wansi mazi tosobola kusima wansi no genda wala tuli mu kisenyi lu kisenyi kati okitegeza oyina kuzimba toilet ya matafali kati no lekawe tofali lyokona ko Tuina kutoile tuzimbia kumiala. Awe tuweta aga ukubayanti kakati kwenga meya we chivuga cheto suvi do kwele chivuga eji wa mwela nga mzeleos angel zeyo. Chicha asobo kwa ukujawa no na dara machi inje. Chensizo kwa garanti machi inje che chivuga chenda bie chilimo aba wakabonaba hamanyi, ba minister, ba vice president, universities, amaruali do, barracks. Bitu dewa no mchifocho chokulira. Era banafa batulaba kine kibuga kya tulimu kya meya musajja musajja wa siwa noob muntu wa abantu atenga wa noob webali kunyuma amina mama yebali kwambaza alhamdulillah tulina mukuru munyanya ku the first channel ya Uganda kwaweleza meya tugana tandikirawo ebibuga bino ngabo bibaddemu understand cyo kisanja cyo cha kubiri oyina ikirara cyo pasuwinga ishoka na gamba daba machindi sida machindi nade kitegeza anti mvudde mbyo bukulembeze era mu campaign na bagamba ngenda kukola ebisanje bibi njagala kubanga muganda wange kyanjo Hussein kyanjo na mwegomba nyo obukulembeze bwe n'abalala sidda machinge kubegombolola naye tekitegeeza nti mazo obukulembeze okuweereza abantu sobola okubeera president wa Rotary sobola okubeera kiyamani w'omuzikiti ewaffe kwali ku Udaya oba ku Jamia Nsobola okubeera MP, nsobola okubeera Lord Mayor. Ebyo nebyo, nsobola n'okugenda n'ensaba, n'entandika okutandika okusaba essaala zange. Mbeena nnengere. Otudde okuva Katikkiro. Naye oba si bwa Katikkiro. Kwegamba obuweereza nkyabwe emyaka gyange gyegyo egituuludde okuweereza. So weemalirako ekisanja kino nja kusuubira, nja kuba ate nina. Gwe tunaaba tuyingidde gavumenti eyaffe eya NUP, n'ekukuba nga minisita wa local government. Oba minisita w'ebyentambula so n'olwekyo obuweereza bwange bwe bugenda okuneeyimirira mu bantu nantera okusinziira ku birowoozo bingabo embiraba osaanidde ddala obeere minister of local government kwe kugamba olina ebiruubirirwa byo byoyagala ekibuga kibe olina vision y'ekibuga kyoyagala kibe nadde ensi yaffe Uganda awo nnyonnyola ensi ekibuga kyono kyoyagala kibeere the smartest city ekisooka ebibuga byonna bye neegombye tubyegombe ebintu bibiri si bizimbe ebizimbe bijjanga bya kusatu enguudo drainage buli wona akola oluguudo n'okola oluguudo nga lulambulukufu emyaka etaano egiyise singa ofuna kamera n'ozzaayo katube yali afaanana nga sinajja mu bukulembeze oba ewaakuleekaana eno ku Boston oba mu kirombe wa Ferukuli oba gaba kawuku awasula mukuru hamu we wali wafanana ekibuga tekikula na mafactory ekibuga tekikula na bizimbe bine byagundi ekibuga kikula nguudo ebyentambula enguudo kasitozi tereza olwalero kati wogenda mu katwe gye tukoze enguudo ne mu nsambya ku Kevina n'okuteekayo kamera yo tosobola kukkiriza ng'omuntu yagenda dda mu America nti balaga katwe so okukyusa ekibuga kyonna ky'ova olaba we nalina akatuuka mu bukulembeze abantu baŋŋamba kangasasiro ne baŋŋamba ki naye nze ne mmanya nti bwakakerera kasasiro avudde waabo naye oluguudo kitwala emyaka kubanga kakakubira n'oŋŋamba nti kasasiro ali ekikuba mutwe nsobola okugamba emmotoka erimu amafuta bamugyeyo naye oluguudo era we tunaaba tunakyusa ekibuga nga tetunagoba bantu bonna gavumenti esooke tuwe ssente tukole enguudo tukole emyala jamu taggwayo mu nsi tasobola jamu
ne wobo ugenda Heathrow ngo vala yugundi mu East London, ne wobo ugenda mu America ngo ugenda Kennedy Airport jamu jali. Na ye buli wokoro olugudo erensi ne wogenda Japan ne mu America kye tusinga okwasamirira ngudo. Kogene bibuga ebyengudo zezi kuleta ndina konga tumaze fly over ezo zetukola. Oja kulaba nge kibuga kikyuse. Wobo yagala okumanya nti engudo zikyuse ekibuga gendo tukeeka jansi okwatenga akwata Northern luno ludda Kampala luno ludda Ntebe olabanga olinganga alaba movie. Ne wobo ogenze kulaba movie zino zetulaba eza Hollywood gezitali koze manyisi laba bi Nigeria. Nanti baka gondo yao oli musajja muzungu nankodo oli mufirika. Silaba bi Nigeria nze silaba kintu kiyigiriza kukiyitinga buli eki Nigeria kyonna omuwala aba ayagala mukamunne Maroko bitumudre ebyo kati silaba bi wano mukate mazanya mu biki Queen of Africa. Queen of Africa. You are the Gambes movie. Movie is a movie. Nzenava na vangi. Nejeva sabira ante koko manyoma na wange. Tasabira mugundi ya kuchalo. Njagala funo mukwano. Yep. Ani jana musanga. So, oyino kukole ekintu nga kizaamu abantu esuubi. Sikuba malamu suubi. Ebina Nigeria biigiriza kuloga. Biigiriza kuchitinga kwa kazi kwa chitinga no yagadde munne biigiriza kati si kiraba gundi afudda atya gundi afudda atya kati obo ikamu akakofira kagobo omuntu katya so no wecho ekireta ebyo byonna direction ya gwanga so tunaba tunachuse ekibuga ngo jeko machinde the whole city tu tuino kole ngudo ekyo kubiri tuino okukola che twitter metropolitan tujiteke mu nkola nge kibuga mukono ne mpiji ne Kampala bikwatagana mu nkola yengudo ne myala tosobola kola lugudo no lukomya wali nti oli wa kiso tubira bye banna mu round about kasa kola ko batyo round about nze nkola omwala ne gwaukanira wali ku mayanja ebibuga byo ne ngudo zitambula bweziti ziba ne connection ne connection oyino kola lugudo nga luve Kampala nga lukonnectingira mukono lweyongereyo. Oyino kola lugudo luve Kampala nga lukonnectinga na mpiki lweyongereyo. Ebibuga byonna byembadde bwogenda mu America bananga aba America bayinza okugamba waliwo lugudo banno nanti bye munange bava mu America katu ebirowoozo birese wano tusiina ani bagundi waliwo lugudo baluyita 95 north oba south bayinza okuba nange bajja kunyambako abannaffe batudde olugudo olwo olumalayo America tulukwata nga tuve Virginia luyita mu state nga ttaano. Tewaliwo ogamba nti kati ng'otambudde state atogenda kusangawo olugudo olwawukana. Olwo olugudo luliko amataala naye luvuga state ttaano okutuuka e Boston oba mukaaga baluyita 95. Woba olukwata eno north oba olukwata eno south lugudo olu lumuruka wabula kuliko ezivaako era omanya bumanya nti tugenda mu exit ki wano olwaleero okola olugudo lukoma busega. Abewakiso ne bakola olwabwe olutuuka wali enakirebe abempiji ne bakola olwabwe olubatuusa wali e Mawokota. Eyo nsi kika kyetulimu si ki okutula kutula obuje obulere enguudo zonna ezifuluma ekibuga zibeera za federal system zifuluma ate oyogedde ko eyo nsonga nkulu nnyo kakati wano wanonze kati nze kangugereze okumanya buno obwa fenti kanoka mulyanya makola akako wano ne wenzi tembwa eza wali e masajja zikurosinga ekiro nezijja kati nomba na tideki mbatu na tideki so singa tubera ne system ekwale ebibuga chewa kiso ne mpiki ne mukono kasanga tuyo yali badde tulina program emu ngabo tujina mu police bayina kibayita metropolitan boba jirina mu police kamanda omu ne kakati wano ekireete ekyo abantu bali bahona lebo namboze basegona batwela likirira abe Kampala okulega abantu omusolo ne kibattaka ate baba batuufu naye waliwo ate ebiyinza tugatta nga ekyo ekyenguudo n'emifulejje ekyo ekyenguudo kiteekwa okuba nga kigaziwa nti nze mmeeya wenkolako wano ate wali enakawa nesikola oba tuyina jamu togenda kumalawo jamu kati njagala ombulire ne bonaagoba boda boda kyogamba jamu wekyengera okutuuka e Busega boda boda yezimuleeta emmotoka zonna ziba zisirowinga mu jamu naye nga teziyimiridde kati ebibuga byonna tebakulimba gavumenti nga tennakola kirala kyonna esooka enoonye sente gwe mu Kampala nga wakyaliwo oluguudo oluseerera enkuba n'etonnya ne tulaba ebyo
emyala n'ogenda wano ekikuba mutwe kabalagala nga tosobola na kuyingirawo esaawa zino so ebibuga tebagamba nti bikula buli wozimba oluguudo nga bagenda kati okwate oluguudo lwaffe mu Kirombe wabaawo bannaffe abava mu Kirombe n'erukuli balabe genda oyite katwe kevina tojja kikkiriza abantu batandise okuzimba zi flats kati yo tebagenda kudda mabega tunoonya mataala taxi ziyite poloti yali eye miliyoni ekikumi kati egula kikumi mwaka naye ngaekyo kyonna puroguramu nze nagireeta kubanga najja mu bukulembeze nga gavumenti egamba nti erina sente ezizimba naye terina sente zisasula bantu nengamba nti ekiki nengamba mukama kaneetulisizeeko bbomu muli anyama gwoli naye mu Uganda yonna nze nakitandika nentandika okwogera ne bannannyini ttaka baseesetule ebikomera oba bukiyosiki ngamba nti okoyagala ka kiyosiki kano kakuwa emitwalo musanvu naye singa tunaazimba oluguudo luno edduuka eryo ligenda kuwa emitwalo abiri mu musanvu liri kumpi n'etaano abantu ne banzikiririzaamu omukisa gwokka gwe nfunye mukama gwe mwebaza n'ebbeere lya maama yange lye nayonka abantu banzikiririzaamu maama yoga omugenzi robina babiri omugenzi robina babiri so n'olwekyo abantu ne bakkiriza enguudo ezo zonna z'olabye lukuli ze twakakola teri gwe tubadde tusasula abantu nga be baseesetula ne bakuwa olubalaza ne bakola ki kati ensi ekyuse toyinza kutuukaawo mu junction awo wansi woyise nga bwe waali nengenda ne mu military ne mpandiika ebbaluwa ne bakkiriza okuseesetula ekikomera ekya military ne geeti eya wansi so obukulembeze obuli creative naye ng'ebyo byonna kutambulako nanti kyekintu kye tulina wano nti abakulembeze baffe bonna bonna wano bamuzadde katwe asomedde katwe awasiza katwe bonna ne babeera katwe asabira katwe kati ebirowoozo bina anabifuna ddi kakati ali mu ensobi gye mukola nga gwe abaddeko mu nsi ez'enjawulo nadde ezo ezaakulaakuledda ebirowoozo bino obireeta wano ewaffe twatuganyakati ekizibu kyaffe tugenda ne tutwala abakulembeze okubekola benchmarking n'ali nnyo ennyonyi agenze kulaba kibuga katugambe ng'ekya Ghana Accra n'ali nnyo ennyonyi kati kankugereze omuntu yazze kukola benchmarking Kampala alabe Kampala bw'afaanana amutwale bamujja ku kisaawe Entebbe watandikira n'ali nnyo ennyonyi ne bamuteerako emmotoka liidika n'emujja eyo n'emukuba ku Sheraton Misinde bamuwadde liidika aze kulaba benchmarking alabe ekibuga kino kikola kitya n'abeera mu workshop ku Hotel Africana oba ku Serena oba ku Sheraton okumala ennaku ezi naku satu alaba kibuga akirabira mbigambo wali mu workshop mu naku satu weziggwawo batuwaayo olunaku lumu olw'okushopinga ne bamuleeta ku Garden City abamaliriza ekibuga n'ashopinga n'akola ripoti naddeyo n'atula mu kanso yeeyo mu Kampala bakola bwe baddala bakirabye abatakirabye oyina kugenda n'olaba abaana baffe abakoledde bulaaya abasomeddeyo kubanga waliwo n'abasomerayo ng'era ali mu Oxford University tafuluma tamanyi kibuga we kitambula nze kugambe nabeera mu state bagiyita Virginia okumala emyaka ena mu kibuga bakiyita Richmond nendaba ne nvangayo ne ngenda mu bibuga bingi e Maryland byani ebyo Washington katonda era obuvumu obwo bwe nafuna ne ngamba nzire eka onja jikubudira nako mount eka ate si eyo ka 94 95 nali London ebiseera ebyo ng'omuntu ogenda mu America nadda kizibu obe London nze navadde labi abantu bagenda olekawo obwa meya navadde nga ngamba nti kino nkyefiiriza kangende ku kino 94 95 nali nkola mu cooperative bank ne ngenda e London ne nkomawo 98 99 2000 2001 nali mu America ne nkomawo ne nyakaano oyo ne gashumba ne tiimu yange nene nnyo tiimu enyinji waliwo abantu be twasomanga nabe Lubiri Kampala High era waliwo omukwano gwaffe mutyaba bamukubirawo aba boda boda infact yeyandaga gashumba eyo nga tuli e Virginia Richmond so n'olwekyo ensinga enaagira benchmarking abantu abakulidde eri ne baddawa ne balabira ddala ensi ekola otya sigoba bantu ensi ekula n'abantu ensi abantu tebago kulimba olwaleero woba oyagala okukulaakulana ekibuga gwe zimba enguudo bonna amala okuzimba oluguudo nannyini ttaka ajja kwagala oddi kulaakulanya omuntu ono ajja kuba takyafodi akayumba ak'emitwalo ekkumi kajja kuba tekakyasaana ku luguudo olwo azimbako endala ng'asenguka naye tugamba bugambi nti enkya muve mu kibuga kote
obato wade proper planning. Aha, engudombi, amazi tegani naja, toilet zicharize izimu. Obo koraji. Katika mkugereze nti, tetuna funa ba planning ila chivuga. Elamu hawa ina hapa ministry mbo omuplani iso omukulu. Toinza kufuga mairo chikumi, ngati kukulugudo tekuli toilet. Okuva luova wano, paka luo ingira gulu. Okuva luova wano, paka luo ingira ambalalo, waka vare. Tekuliko toilet, ogena kuza petrol station. Ero laba mtu ukawali wali wao ngovude kafu. Tuli yao muogo. Abantu bagenda mu nsiko tebalina ne banabira mu. Meya lina kambuzeke kibuzo. Mu plan nizo zonazo lina. Buli a given kilometer ogenda kuteka ko toilet. Singa mbadde nga ndi mugwanga muno. Kale kankugereze. Nine chiroto. Era kati kine kisanja ngenda kutambula nyo mikwano jangu. Era mpandikide nya ba rotarian. Nabo bensubira ba heavyweight. Nine chiroto okuzimba buli junction toilet ngo mtu asobola ku abunga kati abana bafa aba border nofuna ka toilet ako mulembe road reserve nokazimba abo abantu basobola okunaba abantu tujja butto mu abantu banonya we bafukwe bagenda okweyamba tebalaba wo toilet za public toilet tuina meka kati gwezimba lilo limu na mauli mu kibuga mulamba tuina we mu wano ku ntebe road yao nga ku muzikiti gwafukwe na kasero tuina wo Eya walinga kupeta Coast Church toilet endalenda endazwa. Zile zisigade za mwakedi bazitenda linga. Omuntu yazaine ekidumusi avagula bintu ngatomuga ma toilet sasula. Bisatu yali de commando. Wanajira yo che. Wafiko okuba ho toilet za public nga council yesasula abakozi no zilabirira. Tuli abuto. Ku government yono msajono. Anti chen kugamba ntiba ino kusiba mwengu gu. Abalino uwongo. Mubingireo. Tekikweta agisa na kuleta bantu ze katika nkubulire ezo toilet njagala kulaba gwahebwa ba investor we balinga mugamba kati gwe nkuwadde ekifo we kitizimba ho toilet plan yeno toilet eyo temanyika munye na mukola sente kanji kubulire lero better true toilet eyo temanyika munye kati genda walinga kupaka awo enkadde waliwo toilet eyo jirabe sente zeko temanyika munye ato kwenkuba abantu bafuyisa nyo baddo chimanyi obo mwana atika wano taxi Sukakati, gwe gamba bugambi nti njagala abantu abalina obusobozi. Banzimbire toilet, si gwe government. Bo basabe ya akasente akatono. Byonna obyeddiza, toyagala kuzimba, toyina sente, n'abantu bakotoke. Weshiba si kyekyo, kanso yennyini. Kati nze kankubulire, abantu abatambula olweggulo, njagala okwata ekkamera yo olweggulo. Olaba abantu abatambula ku ntebe road. Olaba abadde na tete. Olaba abadde ewandegeya. Abantu abo balagawa. Munziko. Awali wensiko abantu batambula balina ne pupu wabo batia atika ziharagewa alina mwembiro biro ono buto gwe tuli omumanyi bye gomanya ekye bintu bye tulya kati oyina okuzimba toilet yawe wandegeya oyina zimba toilet ku Buganda Road oyina zimba toilet yawe ku State Square endala oyina okuzimba toilet ku Jinja Road ebyo bye bintu abawibwa omusolo bye baganyulwamu Oyo kuzimba toilet buli we mutambula twagenda okulambula nali eranda nitugenda mu 95 nitugenda okulambula kisawe kya Manchester United nenga muina we mutukale bagamba refreshment ya mugenda ne munava driver ne nanava ko maso na refreshing obulambuli kimu neka tuwano muvuge motoka ne muyite ruwera wo wonna ne mugenda ne muyita kafu paka guru ngati wali wo muntu we chama ne paka kabali gwano jimbulira okuve busega paka wo yingira mbalala toilet yeruwa kuja ke ya shero. Nechi ya mafuta. Eche chilozo mwali mchiteseza kunga ba mayor's forum. Ati kati feba mayor, si fetu ina sente. Nse mkugambi enti machi inje, njagala sente za angudo na miara. Mkusorelezo msoro. Kumanga nono muuwa msoro, jakulaba luwacha sasoro msoro. Mwamerika nevu ungeleza bateka o load tolls. Na yomu ntu alaba load tolls cheko la. Eyo load toll onga muli ba mazima. Tekita gana kujia kubano obusoro soro buna abantu bafebu no kwechi na kubango mtu wa hita kurodi tola ino obusobozi. Na yeka kati guno obusoro simanya kukaduka, kachi, kachi, kastaluni, kachi, abo abantu bafebu alivade, kati obu obusoro kwe gwalivade guko lengudo. Kurugudo lwe Masaka noteka kwa rugudo nga rutu wala two-way. Na yo rugudo lwe Masaka miaka satu na ruta abantu head to head. Lukule miyoka zine moto kazibe nyazideri. Na zino tano zideno. Tebasi sinka gana. Ono gunari se mkule mbeze wa waba wafe nange semanyi. Mkuru chuvu habura. Bulibaba yogira statement sabi singa gamba. Engudo tuzukoze.
abategeza ngu kikaki anti kakati tulife na mu Uganda mwami Museveni buli wabala yira oyinza okuloza anti government yo opposition yaze era ro mukwanu kwanga era Jamaica yankubire simu na ngamba mufunye government omusajjo yagenda bakolera kuluno olayira lwalayira ngagamba ebigambo ngoyinza okuloza nti kyagulanyi yalayira oba besijja babadde mu opposition naye nga yakabaddeko emyaka asatu mweji naye nga byayogera oyinza okugamba nti si yabadde akulembera ye waba ayogera mukulayira sina kusuubiza wabula yesuubiza ate kenyini ne yeerimba wali omunafu omu yagamba nti mukulutibwa habulwa amagezi gatusiza fena fena bana Uganda gamulundi ogwo ate wali agalina ayina amagezi abasigadde fena tuli bazifu ayina amagezi ag'obulimba agenda kwetondera eggwanga lino di tujja kutuuka olunaku munaku olaba omwezi ogwo buli muntu agulabanga kuyita mu lujjalo kati ffe tuli wano makindye naye singa bubadde bwakiro n'owejjinja yaligulabye enjawulo yokka eri emu waliwo agulaba n'alabanga alimu omukazi yali atyabye enku wali wagulaba ngalaba mukire gwolaba muki nze ndaba malaika gato kiraba naye nga buli omu agulaba nga guyita mu lujjalo tekikwetagisa genda mu lujjalo wa munno kakati gwalowooza nti di ajja twetondera tosobola kubanga kati olwaleero ekibuga kyogamba nti wakitwala kiri mu central government olwaleero tosobola kuyita mu kasanvu mu central government ate ng'oyongera kisala musolo genda otuno njagala okwata ekamera awo emmotoka yaffe eyakasasira eyita mu kibuga wefaanana olwaleero nga tonnakola bintu byonna birala otereezezza otya ekibuga kino okukijjamu jjamu ekisooka sijjemu offisi zonna ezi administrative nga ne parliament kweri be baleeta jjamu bali part of the jam pulezidenti yennyini bamukolere offisi entebe kubanga buli pulezidenti wajja batandika omusiba obuguwa eno ne basiba e Kajjansi ne basiba ekibuye ne basiba ku Krokotawa emmotoka zonna ne ziyimirira gw'ogenda mu bizinesi wa muntu omu oyo aba yakayita right honorable Oulanyah n'awamatuka ebbunga oyo aba yakavaawo vice president w'amatuka ebuziga aba yakayita country diplomats bazze kakati jamu yenna n'akwata the causes ekyokubiri omuntu we tuba tuvuga emmotoka ababaka ba parliament balina emmotoka bimeka ebyo bitaano biyingira wali benebeleta pollution office ya minister of finance eri mu kibuga office buli office yonna ya ministry ezive mu kibuga bakadde baffe abaatusooka abazungu baali bakoze strategy ng'ekibuga Ntebe kyekya administrative city ekibuga jjinja industry bo ne badira industry ne bazireeta enambole nammanve poor planning ffenna tuli wano kati byalo so jjinja amafactory gaali gasibirayo abavubuka emirimu gyegiri n'abakyala investor talina capacity esobola kuteeka factory asobola kutambuza raw material kugiteeka kagundi kalungu abavubuka bakole eyo bonna n'obagamba mwenna mujje gw'obayita kubanga buli kimu kyonna okitadde nammanve factory ya mukwano n'ebeeraawo muba mugenda tulera nevaayo nezitikka emaali satu bakadde baffe ffe betunyooma abaasookawo ne bapulaninga nti industry area emmaali bwena avanga emombaasa bagitikkulira eyo obumotoka obutono butikkulire wali mu kikuubo olwaliro osanga omuntu alese trela nya ziri ku beni kiwanuka oli kuwa boda na wa takisi bw'ogenda e London baasi zigenda mu kifo kiri Victoria bayitawo Victoria mikwano gyange ab'e London bakimanyi zonna we zigenda takisi ne zituyingiza ekibuga olwaleero baasi eva wali nga tonnagoba ba takisi na ba boda baasi efuluma awo egenda Arua kyekigireeta mu Arua twakola Northern ekonekitingira Nambole ne tukola zino tamina ebeere na teti baasi okufuluma ekibuga okugenda etuuke ku Bombo Road kikitwalira saawa namba ewandegeera lwaki ziyingira ekibuga gw'omanyi baasi genda okwate baasi ng'ogirabe eweta wali ezigenda ku country baasi ziri mmeka kubanga zo zaabwe sooka ojjemu ebyo ebintu ebinene tureera abantu batikkulira eri buno obumotoka obutono obuwa emirimu bwe buleeta mu kikuubo naye omuntu aleeta tureera nnya ne ziyingira ekikuubo owa baasi n'ayingira baminisita ne bayingira ekyokubiri ne bwona aleeta baasi nga tonnagazi ya nguudo ekimalawo ebintu ebyo obwongo bwaffe bano bamulya nnyama tubulina ekimalawo jjamu mu kibuga butreini babuyita tram
buna soka mchivuge cha anti gazi gula gwasasula abantu kabi katambulira mukubo wakati keke baketolola kagenda kujinja road ne kakoma obwe kati ne kaita yawamu kulumu katrain kalinga katram babita butram katrain kati omuntu ona agenda okukola business kugundi kabukira ne kamusula wali kabukira mugazi yenguto nibona leta basi zigenda kutambulira parking ziruwe ebibangiriza byo namwa bitunda abantu mubagamba ba parking bye bimala jamu jamu okumumalawo bino bwongo buno fetu bwongo tubulira tutulomo mu office wali wengudo kati zigenda kuwera sawa meka sawa zine wafe mukaga wali wengudo nga tozi parking ako mubuddo obo nga bagamba nti okuva ku sawa mukaga neda chikana mutano paka ku musanvu ate wali parking olwa abana abava ku somero na abagenda okulya ekyemisana bye bimala utwefikija kati ne bagamba nti mulaunda about esawa bwezi ne bwezi kuluno olugudo trailer teyitako lugudo chimu chibuga trailer weta itako wonna wa business zabo zitambuza mali zabo tebagala zogerako mu kibuga buli lugudo osanga trailer ngeri Kampala Road osanga trailer ngeri ku Jinja Road ezengu tesana ko trailer zina kuita mabali kubaye begena kutikula mali egena mu industry ya omugaga jajjo kufuna kano kagundi kanyongeza kakanto obe nyongeza emutwalire mali muduka olabe milimu wochikaba ne kati olwokuba nti bobe na bananyini buli kimu baagala trailer zaabwe mukaga ziyingira ekikuwo awo jam baagala basi zaabwe buli omwa alina 10 ona alina 5 ona alina 0 kuyingira mu kibuga omululu buli kimu bakyagala kati ne baddiramu ne babagamba muve mu kibuga basooke tukole enguudo kyekisooka tiri kikyusa bulamu ne bw'oligenda Japan kyolisooka okweta enguudo kogende Texas kogende New York otunulire enguudo n'olabanga alaba movie kati buli wokola olugudo jukiro teka kama taala bw'oba oyingira ekibuga kya America osabanga jo n'oyingira kiro oyinza okulaba ensi bwe yaka kati bw'oba ofudde waffe nga katwe n'otunulira n'ogamba mukama onyanukudde laba ensi gyenzizeemu naye kati wane waffe oba olandinga wano n'otunulira ensi n'ogamba mukama onvuddemu naye ng'ozze wammwe ng'olaba ensi mukama onvuddemu olwoyingidde wammwe kubanga okuva lw'ova ebusega paka lw'oyingira ambala tekuli taala n'emu ku kkubo wabula emmotoka zitambula ekiro n'osanga trailer nga yeeriko amataala ekimotoka ky'amata ne kikkubamu n'oyingira ekisikiro wabula ne bateekako aba traffiki emisana lwaki tokola luguudo oluguudo olumu nga lutwala emmotoka nnya nga woolaba kati we tuli ku express ezenguudo tezaali badde wano ku express zigende Jinja tugulu busega tukabaale togenda kulaba head to head naye emmotoka ne tukoonagana head to head ng'abakulembeze bongera kuteekako ba traffiki kubanga emmotoka ono awugula akannya n'akulumba n'oyingirira bbaasi naye oluguudo oluva mu Kampala nga tetuyina highway olwo oluguudo lwe bakoze kati wano ku Jinja Road highway yali badde kati egenda tutwala oconnectinga buconnectin ovaako buvi ogenda Gombo ogenda Mpigi bali abadde eri bali eno nammwe abadde eno bali eno oluguudo kati nga lwono bakoze olwa Northern olugwe Nambole zezaali badde oluguudo olutwala e Masaka mwekoona mabega kasito siba omusipi totuukubwako nnyo okwenkuba olwa accident mwekoona mabega naye head to head tekyali mu nsi gwe toyinza kukati njagala ombunde njagala ovuga akamotoka ko olwakuba bo bavuga nene bannaffe gwe tofunanga mukisa juzi babadde bagenda okuziika Major General Pacos Kuteesa nabadde ngenda kusayiriza e Masaka ne mbagoberera nga vice president agenda yabadde akyali sekandi naye ng'oluguudo lukalu ne ngamba mate bamanyi buzibu bwaffe nga tulera zonna baazigobyemu naye gw'oba ovuga ka vitizi ko tulera naye kuyitako oba bbaasi kagiramu ne bwe kati empewo geyina kakati osunga buzunzi ne mukayingirira nga bajja traffic yabadde avuga ndiima kumbe kozi baasi eribadde eri neno lweni nnya zigende Masaka tetusobola kusasula bantu abo sente ezenzige nga zirabika obulumi mbulaba meya bwoyitamu kati ebirowoozobigenda ensi yonna gye tulimu yeeyo tetusobola kubeera na nsi eno mwe muli wano mu kibuga abantu bonna obaleese mu kibuga amafakitole mugamba abavubuka bazze mu kibuga waki ekibasibye mu kyalo kati gw'okyasobola okuva ewamu esemba bule ojja ogula omufaliso kubanga emifaliso gyegiri kwata ba investa bonna obateeke esemba bule obateeke kotido obateeke Arua obateeke esemba bule abavubuka bajja kusigalayo kubanga emirimu ogitutte kisooka investa ajja kutwala amasanyalaze n'amazzi
ajja kutwala yo kuzimba nyumba etaka lya ferifu na value bana abazo okola balina okupangisa na meye kamsema ochimente ba investor wetu na mu Uganda baba no investor asoka basikana chapati batambuze nyanya batambuze obukandu stika mu kibuga batu subatu ndabisuwani masepichi abasajja batu baleke baba investor bano bagenda bano bagende ebulaya umanyi matemanyi na bazungu mulimu abavu tuba manje bali bano beba flaminga Wama roba kozesa nga tebacha ina je badabibu wano baleta nga balese muzungu nenga je bamutwale nga boba agala kuchileta nga sende ze babite bayina bazitandika kati ne bakulembeza ono nabira broker chovula bakati buli abagagga bonna abafa banka yatute ebintu banka basi yetute bano cho enja ulonti wokolera muli anyama nawo ufunwa nawo ufunzimbe ebibyo abagagga tuina batono Wolifuna omukisa n'osinkagana mukadde wange wava munagenda kubuli. Tuyina abantu nga mwenda. Chovola abantu tasobola kusonyiwa musolo. Babalandi road tasobola kusonyiwa abantu batenant. Si byabo. Gwogamba omuntu bine ebintu njabi mikisinga. Gwogamba nanyini kizimbe. Asonyiwa omuntu. Okumuta musasuza wano mu COVID. Government yemu emusonyiye property rights omwaka oku. Government amazza agavega bagetu naba mungalo egalekedde abantu banabe government edido mukazi wa salunis emudiza trading license jewa tebake mudiza government ke yali koze obo yagala ono musajjo wa kedi asonyiwo omuntu ono gamba kusendeza property rents ne ground rents tuzikusonyiye 45% nawo ono mupangisa mujeko omwezi what did ahewa nange Nse nalunda ante kuwazimba nyumba. Katuwa dide nyumba yange. Kogamba msonyiwe. Gula jito tuwa kunte. O dide seneza angeze nteka mbanka. Ongamba wezi na aluanga yo. Nga nzituwala. Nawe mpa kuntezo. Zoru denga totunda. Na zoto zituwale government. Tufune factory. Na hewe yogede kwecho nzenche. Gwe nabayo. Gwero kumanze ninevi yange. Gwe vivyo yoteka msente. Ahewa. Olimuru nzi nkumanyi. Nawe. Wali wonze gwe mmanyi bali mu government bali ne embuzi emitwale ena embuzi emitwale ena 12 mitwale 5 na yatu weko zigende mu gwanika lya government tufune dundiro abasajja ba bote bachasoboka bote basobola bo bo bafunya omululu na maddu babigatta bali nga mukazi musajja mwenzi newe bamugamba nti abanyarwanda bonna bali harali kugwe olutuke burundi ekyo kiri kitya Nemo mugamba ati abayisopia bonna kubaba bakaza apa. Nemo mugamba ati bonna balunje ero lutuka ekyo kamumpitire. Kati bo amaduga abakwata buli kyebala bachonna. Bebo balinga abasajja benzi. Kwega mwenzi omwenzi tagenda kumatira. Lwaki si bakazi? Abakazi katunda yabawo kankubulire eno sagala kulimba. Abakyala abo mbawa respect. Nze nalimba deko kucheyo. Abakyala abo nga awuliziganya bawa asobola okubeera y'omwaka. Naye omusajja olubo okutuuka atalinze njagala ku muzungu. Njagala ku mu Brazil. Ekyo kyoyo Na yomu kazi asobola okubeera ku kyeye myaka egi nga talabye musajja kasitaba nga awuliza bbaawe fwe abasajja otandikira ebirowoozo bitutandikira ku nnyonyi wallahi nkulayirira ebirowoozo byange bya muzungu omukazi alemererwa environment olwasi emirimu olusi zino empapula nze mbadde nabo ku kyeyo nga musula mu nnyumba nga wano nga balinga munaana naye empapula we zituuka bajja kunjulira bannange Nefo musajja oluteeka mu gojo tulirenga muri wano mu bine ebifunga afirigo biki esebo olutugenda mu afirigo oluteeka mu chupa bilinga aba adandiko kudiza waitress ezo zikudiza yaje bikazi byona mu bala bibi olunywa mu bile yokusatu byona gero kulanga bitandisha okunyirira balance mu kudiza yaba mwedde ayaba data ntsazina ngatanika kuzinanjo lobwongo bwo musajja sheka muzata Allah musazile yabwogerako kakati bano bannaffe balinga musajja mwenzi abatutwala newo bagamba nti abanyarwanda bonna bali alali kugwe olutuuka e Burundi ekyo kimpite newo mugamba nti abakazi abaganda bonna tubakuwadde era olutuuka Ethiopia newo mugamba kati nkutute Brazil kubanga ewasinga abakazi abatukula South America era oluddayo mu America nti ate saagalanga kumuddugavu kwegamba yatuuka nagamba kati njagala wa polisi njagala avuga pajero gyobeera agenda kujja nayo mbuliri kabu obwongo bwaffe bwe bwo omuntu omwezi nene n'abakyala mwe bali njagala muzungu ekyo kya butonde ya abakyala ya afu ayagala mukazi abatayagala gamba njagala kwagala ku muzungu ya bagamba njagala kufumbirwa muzungu yanja uro kumba ayagala kwagala ku muzungu ayagala kufumbirirwa ddala kino nkigumiza okay. Omukazi
ye omukyala ba mama baffe yagamba ebirooto byange njagala kufumbirwa muzungu abasajja babeera ku kimu njagala kwagala ku muki ku muzungu era wamala omwagala omuzungu nakola nnyo mukazi we yali Afrika ajje era teri muntu ali bweru atakolera mukazi era bakazi abakyala baffe bana abasigala kuno bali badde bawanyo ba baba abwe respectiza ababeeramu baba bakolerera nnyo bakyala baabwe naweereza eza visa naweereza ezaki So, if you be better, Muramo Wafe, whatever like a Kobulaya, or even Okulet and Golikum Papules and Papules of Greeny Card is in young. Would you know the Neda Jukunumiza? Eh, so no Rachel, a Guanga ya Fokutera, but nobody know Kutuvi, and never Siva Mungu. A Chokubi, a Guanga is a Kurangavan to be a movie society, Yemu government. That's why I want to Wagamba Mufurume, Banavalava networking. Katuwa watu wafuna networking mu government yenu togenda jifuna nebazimba Uganda yabavu ne Uganda yabagaga ne yabali wakati wakati ya gukati njagala okubula gukati oyino omukisa obato ina waliyo baddeko mu meeting za abasajjabo ezembage munyonyo nakagenda muwemu nze bampitako ne nagamba wano ndi mukyamu ngabuli muntu alina mu mutwalo gwa dola mu nsawo ne gobera mu meeting za fezino za fezino za abantu baffe babulijjo Oline yetema item sa 3 nya 5 mukaga ne mukubenga lokumbe yetemye butungulu nyanya na ndagala na mayoni yonanga bigola mitwale eji etano zembagaze tuberamu munna mwe nafirwa kati abantu bafiridwa batambuza kifananyi ono munna fafudde mumusondera mayiti egende bebali mbitongole wobola ba tv gundi ya feno tv ya fe njagala olwalero nga tennebaka abantu basatu oba mu family mbalina Waliwo kye tuyita economic power. Waliwo political power. Waliwo military power. Economic power. Muyina aba governor ba bank ba director ba governor ba bank of Uganda bameka kwa governor aliyomu. Aliyomu yeka. Muyina ba director bakola mu kesi mu family ya mwe. Muyina ba director bakola mu kesi si bameka. Muyina ba commissioner bakola mu family ya mwe bameka. Muina bakola mu education bameka ba commissioner mu family ya mu eje tuita economic power muina ba permanent secretary bameka mu family ya mu ngatuna gamanti muli anja matayagala mwami mu 7 tayagala bani abachawa gwe mu family ya mu eje tuita economic power mu family ya mu moyamba meka nguuli deyo category ojimanyi beba commissioner mu education mu revenue mu forest authority mu education no ozimanyi the authority ba permanent secretary ebye bitongole muina yo bameka patano eyo jireke Genda mu military power muina ba DPC ba mekaba jeno ba major jeno ngoja kube simu era bwo kwate simu yenu nokuba ngofiridwa bantu ba mekaba nzo kutera ke mitwale 5 go babiri mu family wo yagala okumanya nti ensene tuli bubi sinzibu kati abo we mala political posts political power muina ayo ba minister ba meka mu family yamwe reka gamba mutufe tulena tulibeni aremu gundi waffe mu family yamwe nga mufiridwa olabawo bameka era we mufirwa esimu yobo ojikwata bwoti nono nyamanya bogendo kubira mayite ve mulako wesango inamu temuli go waliyo firidwa konze nali mfingenze ko kulaba nga alo mukwano kwange wa Bank of Uganda baso kalibaga tukera kulisa abantu 12 ne basasula final rights Benjini ba staff kubo ni bakusonda amabugu ga milioni 10. Ne kitongole le chikuwa milioni 10. Mama toka abira omufuwo. Omukabirako. Obo oli awo nga ne government yeweereza ye 10. Na ye gwo firwa mayiti ne bagamba nti twagala eve mulago noba wa pick up nga tebalina za mafuta. Abantu batuuse ne kisero tusaba ambulance. Government nga mu budget tujina ya ministry. Fe twali bade tugula ambulance. Ne may oloza tuli mu government emanya abantu bayo. Chetu watu gamba ichintu chimu, bana Uganda rebana azukuka. Nze kankuhulile, ovuliaza amanyi. Nobu kenuzi. Waluo chetu ita taxi lifani, mikuwa noja angava Amerika bachimanyi. Bawo omusoro, teli government yetaweza omusoro, kebe yafeja kuweza omusoro. Ne waluo chetu ita taxi lifani. Taxi lifani waluo wajira mkaini. No faili inga, neba kudiza kusendezo. Taxi lifani yo wokubili, mudua lilo. Bogenze yo sanze yedagara. Meya augende genda mpola mpola tweta gawana gwe nabachimanye ekintu ekyo nanti ko birozo byonga bitukulaba ate byolese nti oyagala smart city bimpyo gabe ino kwira mu smart city ate munsi
olowooza government ya Uganda yali etebulizeeko any motion nti tax refund ebeere mu nsi yaffe Uganda. Kati wajua otawanye, nga nesende zange zebansala keza revenue, bagala zimpanga mpeze ze miaka tano mwe, ankaka mwe tano nga sichari ya na nyama, zi nkole lechi. Atinga kwe mwenye nyama. Nga sichari sora kurunda nkoko, odi nyo chomu tunagalo mwa sente mbukade. Opasa sirapu, opasa gula kofi. Sente zimpe, nga nina amanyi, mchara wangarunde, tukole gundi yebi alani. Neno ngama tisete zani. Bali zituwa denga tuli miaka na wachi. Ana, ncha ina amani. Ncha sobulo kukutama nengire nkoku. Neno diromu sajja miaka nkanga mwetano. Tacha sobulo kukutama yeba kasawa kumi nemu. Na ukuzisa iningira akankana. Akankana. Chateko gendo zimua. Bagambe sikine cha CEO. Atene tutuka mkasera. No ngama nti tetuzirina. Iyeka nkuburile. Nesende NSSF zetu esi. Waka abazifuna waliwa meka. Elafa abafuna NSSF. Elafi abafuna emisara. Pari ya mente chirudeko. Teka hawa akagua. Tuina parliament itamanyi bantu wala. Hanyi nkubulide. Abantu ababona abone vya NSSF tebabi manyi. Elanze mwanya masigala afuna omusala. Nze mfuna NSSF. Naba kuziba government. Naba bitongole. Elaba masigala bakula mu COVID. Oyo mchala katinyaga lo teka hawa akagua. Bagame njaga la kadi ya NSSF. Laba abantu webade. Yazura bino mu myaka mu bisanja bisatu yazura bino ya woku tewafu atika wajana po wano mulanga batasaga zino channel zora beza ba doctor nabamu abalangira ko bulango batya